Kwanirizaako nnyo ku YouTube channel yange Karofabi Gemanya. Mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga era mbadde nkusaba. Mukwano gwange gwe ashayalinga ebintu byange mukwano gubambi tokoowa. Shayalingako eri bakadama bannaffe. Shayalingako eri mikwano gyabo bonna abesungu okujja okuba. Bambi mubeere nga temuba malaamu maanyi. Gwe wenna ng'oli ku kyeyo bambi omuntu oyo ng'akugambye nti nze bambi nange njagala kujja tomumalaamu maanyi muleka ajje agezesa omukisa gwe kubanga naffe bwe twali nga tuli e Uganda baatugamba ebintu bingi bingi bye twalabangako n'amaaso gaffe nga tukimanyi nti embeera gye tugenda mu nzibu era baana bangi ababonaabona baana bangi abafa naye walemerako n'ogamba nti kaŋŋende buli w'onoolemerangako ku mbeera eyo gy'oyitamu ogenda kuba ng'owangula tokoowa. Toko wa kubanga obeera nga ogumiikiriza embeera gy'oyitamu. Leero bakadama mbadde nzize okwogerako nammwe bambi. Eriyo mikwano gyaffe alowoozezza okujja kati essaawa eno. Naye mbadde nkusaba omushoyalingira emmeseji eno. Nga tannaba kujja mbadde mbasaba. Mubeere nga mukuuma abaana bammwe. Nina vidiyo gye nalabye. Eyabadde etambula ku social media eyakadama munnaffe mujja we gwabonyaabonyeza omwana naye nga lwaki okikola. Ebiseera bisinga kintu kitini nnyo ekibeera kitusumbuwa kubanga gwe weeyagaliza wekka. Buli w'onoobonyaabonya omwana w'omuntu ekintu ekyo kitekisobola kujja mu kaseera ako naye manya nti kigenda kujja essaawa yonna. Buli w'otulugunya omuntu buli kibi ky'okoleze ku nsi kuno ogenda kukisasulira. Lwakuba ebiseera ebisinga ebimu bijja nga tubisasulira naye nga tetumanyi nti lwaki bibabize. Abaana bammwe muleke okubalekera abasajja. Kale osobola okuba nga mukwatagana n'omwami we yogera naye akwate omwana wa mutwale gye bamuzaala naye tokkiriza musajja kubeera na mwana wo w'abaali. Kubanga togenda kujja eno kukyeyolowoze nti omusajja agenda kulinda emyaka ebiri agenda kuwasa. Naye yogera naye at least ko omwana wo beera ng'omutwale ewammwe. Mutwale mu nasala at least mutwale mu deke eri amasomero agalabirira abaana. Naye tulekera musajja mwana wo kubanga agenda kutulugunyizibwa nze mbabulira abakazi balina emitima. Gw'oyinza okubanga tosobola kikola, gw'oyinza okubanga tosobola kubonyaabonya mwana wa muntu naye eri asobola okukikola. Bannange nawulidde nga maziga gampitamu. Nayagadde okukola ka vidiyo ako obudde obwo naye nabadde bizzi nga siina we nsobola kuba nga nkolera vidiyo. Naye mbasaba mikwano gyange mukole follow-up eri abantu. Okimanyi nti bakadama abasinga mujja eno ku kyeyo ne mujjawo communication ne famire zemuwadde abaana. Beera ng'ofuna communication at least buli w'oba ng'olekedde omwana w'omusajja ng'okimanyi alina mujja ofunayo mikwano gyo. Abantu eno ebbali b'obufollowing boogamba nti banaye mumbuulizeeko. Funayo omuntu oyo gw'ogamba nti oyo asobola okuyamba n'agenda n'akucheekingira ku baana bo n'ayogera n'abaana bo. Tuleke kusuulirayo gwa naggamba eri abaana baffe mikwano gyange. Omanyi ensonga lwaki oli eno ku kyeyo oli mu kubonaabona bonaabonera abaana senga tebaali baana tewandize. Kati buli w'obeera eno gwe n'oli obulungi n'osanyuka naye ng'abaana bo bali mu kubonaabona abaana mubalekere famire zammwe. Omwana mwesitulira omutwale ewa nnazaalawo naye omwana tomulekera musajja. Mbabulira abakazi tulina emitima emibi naye nga lwaki? Lwaki otulugunya omwana w'omuntu? Ekintu ekikusumbuwa kiri ekintu kimu musajja. Essaawa yonna akulekawo. Omusajja essaawa yonna agenda kuviira. Agenda kulabayo buli lunaku balaba abakyala abalala. Naye kati gwe bodda ku mwana wa muno n'omutulugunya n'olowooza nti gwe omusajja oyo ogenda kubeera naye empaka. Sitegera ky'oba oliko. Bambi mufeeyo eri abaana bammwe. Mufollowinga abaana bammwe. Abaana boonoonese. Abaana tubalekera abantu abaana ne bayonooneka. Lekera omwana omuntu ng'okimanyi nti at least waali nti si wafunda. Olese omwana muzigo. Omulekedde omusajja agenda kuwasa, omwana ali mu kifo kifunda, alaba ebintu bingi, byebiduula, yabadde COVID ng'abaana tebasoma abaana boonoonese mikwano gyange. Mbasaba nnyo bambi, bw'oba ng'ozze eno ku kyeyo, lekawo communication ne famire yo. Okujja eno ku kyeyo tolowooza nti ozze toligenda kuddayo Uganda kusanga bantu bo. Tweyise bulungi eri famire zaffe. Abamu mujja eno ku kyeyo ne mulaba ng'abaamalayo ne mulaba ng'abaatuuka tonnatuuka
Mbalabyeko bangi n'addayo Uganda nga talina yadde ekikumi naye nga famire yeesobola okustandingawo. Bambi temukyuka olw'okuba nti muzze okkola mukutte ku ssente. Sigala ngo a famire esigala nga famire kubanga bwe wali e Uganda eriyo famire kye yakubeererawo. Kati lwaki essaawa zino okyuka omuntu we waba ogera nawe nga toyagala kwogera naawe? Tweyise bulungi eri abantu, tweyise bulungi eri abantu betulekera abaana baffe. Oyinza okutegeera nti omwana wo abonyaabonyezebwa, oyinza okutegeera nti omuntu gwe walekera omwana wo amubonyaabonya naye funa engeri gy'omukwatamu mpaka bw'ono omuggyako omwana nga tozze dayirekiti. Mumubeera no ne mweteeka ku pressure omuntu n'oleekaana naye n'omuvuma n'oyomba kubanga bakubuulidde omwana ali mu mbeera bw'eti. Nedda, tufune engeri gye tuyisaamu famire ze tuba tulekedde abantu baffe n'abaana baffe n'abatukolera ku ssente zaffe. Kubanga togenda kubeera eno ssente olemezi sindika, ogenda zisindika. Naye bakwate bulungi, kwata bulungi omuntu oyo agenda kukolera bulungi ate n'omutima gumu. Naye abakazi tuleke okubeera na mitima mibi. Gwe wenna ng'oli awo ng'okimanyi nti olina muggyawo, ng'okimanyi essaawa yonna ogenda kubeera n'omwana w'omuntu oba omwana ne waataba wa muggyawo, omwana w'omuntu yenna, manya buli ky'okola kati essaawa zino ogenda kisasulira. Ekaseera kaba tekannatuuka naye Katonda agenda kukuba omuggo. Oyinza obutakisasulira kati nga w'oli olaba ne kidda mu baana bo. Twayise bulungi, ekintu ekirinte ekitumu tekitujjaako. Kubanga ffenna obulamu bwetwagala tetwagala kubeera nga tukulumizibwa. Bw'obanga ggwe ky'otayagala mu bulamu bwo baleme ky'otayagala bakkole, tokikola mwana wa muno, tokikola muntu mulala. Baagala nnyo mikwano gyange.